Kadamu TV Kadamu alina ensonga zaagala okubeera nga anyumyako n'okunnyonnyola afune okuwawula oba afune ku magezi okuva eri bakadaama n'okubeera nga waliwo ebintu by'atanategeera bulungi nnyo. Katusooke tuwulirize emboozi ya Kadamu ono. Halo nnyabo Kadamu TV. Wasooka ssebo obulamu buli butya? Mukama yebale kuseesa, Mukama yebale kukuuma, yebale tuweereza. Mbadde njogera ku kirowoozo ky'ono omwana omuwala nti amakampuni gafeeyo okulabirira abaana oba kugoberera abaana, naye nti Abannayuganda tebakisobola. Tebakisobola kubanga tuzze tubyogera ku abaana bazze bafiira mu bulumi. Singa baali bakisobola bano abaana abaali ku nguudo, abaali ku street, abaali luddawa abaasulanga wabweru tebyandibaddewo. Naye bwe bamala okututunda mu bano abantu batandika kunoonya balala be baggyamu ssente, batufuula bizinesi, naye nga bo bizinesi yaabwe bo kasita bakwata ze bakwatamu, tafaayo okulaba nti kuba aba amanyi nti enkya agenda kufuna ndala. Bw'aba atunze embuzi ye alaba nti enkya ate nnyina endala ze ngenda okunoonya nteeke ku katale, ezo zigenze bwe batyo bwe batulaba. Naye nze mbadde nnyina nange kyembuuza, kyenjagala bannaffe batuwe abakimanyiiko batunnyonnyolemu tulabe, kuba nze sikimanyi bulungi. Emabegako awo waliwo amawulire agaatambula nti abaana abagenda okujja mu guno omwaka ogutandika n'ogwokusatu teri kubaggyako paasipooti, nti ojja kubeera mu kiyumba ky'Omuwarabu, bw'okola n'okoowa obeera wa ddembe kuddayo ku woofiisi eyakuleeta oba kampuni eyakuleeta n'ofuna awalala. Tekyali kubeera mu kiyumba myaka 2 nga musibe. Gw'ogamba nti wano nkozeewo emyezi 3 binnemye, nzizeeyo ku woofiisi banfunira awalala. Wano nkozeewo omwaka biganye, nzizeeyo ku woofiisi banfunira awalala. Etteeka eryo emabegako awo lyatambatambula. Nagendako ne ku Google nange ninsakinga ku Google nga gye biri bituufu nga litandika Gwakusatu. Ate ne pulezidenti w'Abakadaama Mr. Calvin Kayanja naye nzijukira yakyogerako, Kadaama tekyali kumuggyako paasipooti. Which means bwe mba nyina eddembe lisigala ne paasipooti yange, kiba kiraga nti ndi free. Ate n'ekirala bano abantu baba bamanyi nti etteeka eryo kasita ligenda mu maaso bandikyusa ku mpisa zaabwe. Bwaba baba bamanyi bwe bakusumbuulira olina right okutambula n'ogenda n'ofuna awalala. Eryo etteeka ndaba lyandibadde litukolera. Naye kyembuuza, Abannayuganda abatuleeta ssaawa zino, abaana be baleeta, bakibagamba oba etteeka eryo ddala baaliteeka mu nkola? Kabaka wa wano bw'aba yakiraba nti abaana babonaabona, enguudo ezo zijjudde abaana abatoloka mu biyumba, n'agamba nedda, abaana tubajje ku kontrakiti, akoowa tambula agende afune awalala. Bw'aba yaleeta eryo etteeka, ye abantu gye tuvaamu balissaamu amaanyi, era abaana be baleeta guno omwaka okutandikana n'ogwokusatu bakibagamba nti paasipooti yo tebagikuggyaako, oba just bo baakireka awo anti bo baagala ssente nnyingi.
kuba gogenda kuva eri ng'omuwarabu amaze obbasasula obuwanana bw'ensimbi n'akuleeta direct mu kiyumba kye, tomanyi kiki kigenda mu maaso, tomanyi rights oyina. Naye kyembuuza njagala bakimanyiiko Mr. Kadaama TV batutangaazemu wano ku Kadaama TV batubuulire amazima. Etteeka weeriri tiririiko, byali bya bulimba byali gyebiri. Bwe liba nga lituufu abaana kati abajja babagamba mazima oba babasirikira era ne batuukira mu contract. Nze ngamba kuli n'etteeka weeriba nga weeriri, kuba lyali lyakutandika guno omwaka ogwokusatu nga 8. Bwe liba weeriri which means lyatandika. Ate Abannayuganda abaleeta eno abaana b'amakampuni be baba balina okulutwala mu maaso eba be baba balina okuluteeka mu nkola, kuba eno ensi yo yaliisako nga tteeka yo kyo ne kiggwa. Naye bo ng'Abannayuganda balyogerako ki? Balyogerako ki? Abaana abajja bababuulirira etteeka bo balitunulamu ne bagamba tugenda kulukwasanya tutya, kubanga bweriba nga gyeriri kiba kiraga nti ono omuwarabu agenda okujja ku ofiisi tagenda kukolera inkaama oba ID, tagenda gikukolera kubanga aba akimanyi essaawa yonna w'okoyera ogenda, kati aba tasobola kuteeka mu ssente za inkaama, which means kiba kiraga nti kampuni ekujja e Uganda ne ofiisi eya wano beebiba birina okukolera inkaama, nga gwe inkaama eyo kampuni be bagikoze, kale katugambe nti be bagirina oba bagikwate oba tebagikwate naye nga be bagirina. Naye kyenjagala okumanya Abannayuganda bakituusaawa, etteeka eryo lyalagawa? Calvin Kayanja yalyogerako tekyali mukozi kumuggyako paasipooti okutandikana n'okwokusatu. Naye mbadde nsaba Calvin Kayanja pulezidenti w'abankuba Kyeyo, ebyo byonna yasinga okubitegeera. Kangambe nti asobola obitegeera kale okusingako amakampuni amalala, kuba naye manyi nti aleeta abaana n'ebweru. Kati ye nga ye akimanyiiko ki? Oba abaana abaleeta bo ababuulira mu ngero ki? Oba kampuni ye eryo etteeka eritambulirako oba tiririiko? Era tujja nga bwe twala omuwarabu n'akusasula myaka 2 bw'ogwa mu kiyumba gw'amanyi tebaagala kumanya. Nze mbadde ngamba eryo etteeka eno ensi bw'eba yaliisa ofiisi za Uganda bw'eriba litambulira, omwana bamugye Uganda bamuleete eno ku kampuni nga teri nti ogenda kukolera mu Warabu myaka 2 oba mwaka, ng'etteeka eririwo ogenda mu kyumba ky'omuwarabu bw'ofuna obuzibu ng'ovaayo nga bakufunira awalala, kuba era muno mulimu n'amakampuni agajja abaana e Uganda nga si ba contract. W'okoze w'okoze omwezi ogumu, w'okoze emyezi 2, w'okoze emyezi 3, kiri ku ggwe. Osobola n'otuukayo leero enkya n'ogamba wano sigenda kusobola, ne bakuggyayo ne bakufunira awalala. Tukimanyi muno amakampuni mwegali. Nina n'emikwano gyange 4 abatali ba contract ate nga bakola mu biyumba. Kati eryeteeka bwe baba baliteekako, nze ngamba n'ensi yaffe erigendereko baggyeko contract. Nze ngamba okubonaabona kw'abaana kugenda kukendeera, kuba omuwarabu bw'agenda ku ofiisi n'akuggyayo ng'amanyi nti obuzibu bwakucyankalanyira ogenda kuddayo ataddemu afune omulala, baba bagenda kyusa mu mpisa zaabwe. Ate kati manyaawo ofiisi ebe kuyinako obuvunaanyizibwa, kuba ssaawa yonna obadda ku ofiisi yaabwe oba taluwa contract nti omala emyaka 2 omala okugimala onaakupakira atakusseeyo. Baba balina kubeera nga
bakimanyi nti gy'oli. Nze mbadde ngamba lino etteeka lye baayisa bwe liba nga gye liri Abannayuganda kwe babatandikira okulondoola abaana, kwe baba batandikira okulondoola abaana, batuggyeko ebikontrakiti babituggyeko. Kampuni zitandikire ku eri etteeka likwatagane ne ofiisi z'eno nga zigenda kuggyayo abaana ng'abaana si ba kontrakiti, nga kontrakiti ogikola ne kampuni eba ekuleese oba ofiisi eba ekuleese ng'okola kontrakiti ya myaka 2 naye nga kontrakiti togikoledde na Muwarabu omu gw'ogenda okukolera paka myaka 2. Kontrakiti zingamba tuzikole n'aba ofiisi. Ofiisi zonna bwe ziba zeeyisa nga kampuni ezimu ezireeta muno abaana nga si ba kontrakiti, nze ngamba n'eryeteetaka bwe baba balitwala bakujja Uganda ng'oli kontrakiti wa myaka 2 bakuleete naye nga togenda kubeera mu kifo kyekimu. Banange ebiyumba tobikoowa, ebiyumba bikukinya nga tolina woddukira, naye eryeteeka bwe liba weeriri nze ngamba batandikire ku eryeteeka. Abaana bali mu kujja mu guno omwaka balemwe kutomera ennaku eziri mu biyumba by'Abawarabu, balemwe kubajjako paasipooti zaabwe. Naye nze kyendaba Bannayuganda tebasobola kuligenderako kubaawo akasente kaba kagenda kukendeera. Kuba olaba Omuwarabu baba badde abawa obukadde 6 ng'aggyeyo omwana eri dayirekiti n'abawa 6 kati aba tagenda butwalayo. Kati awo aba agenda gamba nze ngenda ggulayo ngenda kusooka musasulewo emyezi 3 ngenda bbawaayo akakadde. Ate Abannayuganda ekyo kye bateetaaga, baagala za mangu, baagala mu kufunira mu baana b'abannaabwe nga n'abaabwe tebaliimu. Ky'oba olaba etteeka eryo bwe liba gye liri tebajja kuligenderako. N'emisaka d'amativi mbadde nsaba etteeka eryo mu lunoonyerezeeko bwe liba nga gye liri ligende mu maaso kuba etteeka si bbi. Bannange omwana okumala emyaka 2 mu kiyumba mingi, naye bw'oba oli wa Muwarabu n'okoowa n'ogamba kangende nfuneko awalala, ogenda ofuneko awalala. Okubeera abaddu tetwaza musango bannange, tetwaza musango, naffe tetwayagala. Naye ku Muwarabu nakkalakata myaka 2 kale kivulu fayini waliwo abali obulungi n'otuuka mu kyumba n'ogamba sigenda genda mu kirala, naye ate nga oli free ng'olina paasipooti yo, toli bubunkenke nti nina okumalako kikontrakiti. Omuwarabu n'akulangira buli ddakiika gamba bewamwe bampe ssente zange ogende n'akulangira nga naye nga n'essente z'akusaba n'abewamwe tebazimanyi naawe tozimanyi zaali mmeka, tomanyi yakugula mmeka, naye n'akulangira ssente nga naye naawe omukujja n'omukujja ssente weewola neewole. Watuuka mu kyumba myezi 3 ng'ogenda kusooka kusasula mabanja naye n'akusaba ssente z'otamanyi gye yaziteeka. Naye bw'aba nga etteeka eryo balitambuliddeko ebyo byonna bijja vaawo kuba nabo bennyini bajja gendanga baguleyo emyezi gye basobola. Bw'oba osiimyewo ng'olaba tebalina buzibu naye ng'akusiimye addeyo ku kampuni addeyo abasasule ssente endala. Kubanga nsuubira awo ekigula omwana dayirekiti e Uganda kigenda kuba nga tikiriiwo, kontrakiti ziba tezikyaliwo. N'olwekyo Mr. Kadaama TV mbadde nsaba manye etteeka lituufu gye liri oba tiririiyo. Bwe liba nga gye liri ab'e-Uganda batandikira awo okuyamba abaana. Ebyo by'otukuza Abawarabu emyaka 2 babiggyeko bagendere ku tteeka eririwo. Awo okubonaabona kw'Abakadaama kugenda kukendeera. Nze mbadde endowooza yange bwe mba njogedde bubi munansonyiwa, naye mbadde njagala kumanya etteeka lyakomawa.
owa we lyakoma. Calvin Kayanja teyaddamu kututangaaza oba nze atabeerako atabiraba naye okuva lwe namulaba ng'agamba bakadama tebakyaddamu kubaggyako paasipooti siddangamu kuddamu kukiwulirako. N'ekirala bwe biba bivuddeko eby'okutuggyako paasipooti ani aba agenda otukolera enkaama za wano eba woofiisi ebaawa kuba mukama wange tajja kunkolera enkaama ng'akimanyisa lwa contract. N'olwekyo Mr. Kadama TV mbadde nsaba n'obuwumbeefu abamanyi ku kintu ekyo batunnyonnyole. Etteeka bw'eba ensi eno yaliisa Uganda etandikiraawo etteeka eritwale mu maaso. Abaana abajja baleme kubaleeterako contract bya myaka 2 baleme kubaleeterako. At least fe abali mu bicontract fe ababa balwana nabyo naye abaana abajja baleme kubaleeterako contract bya myaka 2 bababuulire ekituufu. Baleme okwagala ebingi naye nga bawaayo obulamu bw'abaana b'abantu. Bababuulire ekituufu abaana baleme kubaleeterako contract bya myaka 2 ate ensi bw'eba yatuwaayo akakisa bakakozese bakozese akakisa batunule ne ku musaala gwaffe. Baali babaddeawo ne beebuuza abaana lwaki badduka mu biyumba. Abazikampuni abawuza ng'omwana bw'odduka mu biyumba obeera ku lwo ogenda kubeera ku buzibu. Baali bawooza lwaki. Waliwo omwana adduka mu kiyumba nga talina na buzibu naye nga lwa ssente. Ab'ebweru basasula ssente nnyingi naye ng'olowooza kivaawa. Agenda kufuna nga takuguze ssente nnyingi naye kati ffe n'agenda eri nakugula obukadde n'obukadde. Gwe n'obonaabona ng'ofuna obusente butini naye nga kampuni yakuleeta nga naawe ozitaddemu zisobo nga ye yakufunamu. Kampuni zitufunamu n'okusinga abazadde baffe. Siganye nange oba onfunidde omulimu naye banange mutubalirire obulamu bwaffe. Kale nfunaamu nange nfunemu bannange emitwalo 8 emitwalo 9 bana abantu obusente butini bannange. Mutunule naye ku musaala gwaffe. N'ofuna 8 n'ofuna 9 n'ogenda okusindika mu Uganda n'otuusayo 7 n'otuusayo 6. Bannaye mutuyambeko buyambe bannange. Mutusaasire busaasizi. Naye ekikulu kya byonna mbadde njagala kumanya eri etteeka we liyimiridde naye n'omusaala nagwo mutuyisa bubi. Kubanga bano abantu mwaba basalirawo. Lwaki abadduka mu biyumba babawa ssente nnyingi okusinga ffe? Lwakuba ffe mututunda ng'abatunda bijanjaalo. Olwekyo Abannayuganda mutufunira emirimu, kampuni mutufunira emirimu, tusiima nnyo era mwebale. Naye nammwe mutusaasireko mutufunemu naffe nga bwe tubafunamu.